Endobeso. Ku 96.3 Beat Fama. Ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Ku Beat FM, ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Kale katugendeko mu ndobeso yaffe tulabe, kubanga obudde bubututwala kitindiggwa. Hello. Hey, gyebaleko nnyabo. Kale ssebo, naawe gyebaleko ssebo. Eh, kakati Ye ssebo. Waŋŋambye nkukubireko mu ndobeso. Banaye, nga nsanyusa okuwuliza. Kale. Kakati nina obuzibu. Nakuweereza message nga njagala kunyambako. Kati nze nina obuzibu. Ndoota omusajja eyankwanako edda. Olumala okumuloota, ngenda okulaba nga twewasizza, nga tuli mukwano omuyitirivu. Eh, bannange. Kati njagala kumanya, kino kirooto? Simanyi na kiri kigenda mu maaso. Sibitegeera bulungi. Go ge mazima, muloota nga tuli mu buliri, nga tuli mu mukwano omungi ennyo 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 nnyo, Eh, eh, mu kaboozi k'ekikulu. Bannange. Kati njagala kumanya, kino kirooto? Kiki ekigenda mu maaso? Kati oyo musajja yene enamba gye wampeereza? Yeyo enamba esembayo wansi. Ziri bbiri, emu eyinza okubeerako, endala eyinza obutabeerako, naye Airtel esinga obeerako. Kale beerako ku simu, tovaako, nayogerako naye. Saagala kwogerako naye, njagala kumanya bumanya. Kale, kikinga oweekeera obadde ki? Ntambula ngenda ku mulimu. Nyanguwa, naye kyendi mpuliriza, naye engeri gye ndi olubuto. Oli lubuto? Ndi lubuto. Era kale beerako ku simu, tovaako. Kale ssebo, neeyanzizza ssebo. Halo. Alo. Gyebale. Kale ssebo, naye gyebaleko. Kale kakati mukulu. Lwaki? Mbadde nsaba twogeremuko, oba oli free? Buzibu ki? Zaituni omumanyi? Zaituni? Eh. Zaituni mumanyi. Zaituni omumanyi? Eh, mumanyi ssebo. Ati kakati ali wano akaaba. Kati aŋŋamba nkukubira essimu ojje. Ah, oyo omuwala nawe, omuwala yaŋŋaana. Oyo omuwala namwagala naye naŋŋaana. Yakugaana? Eh, omuwala yaŋŋaana. Namwagala nnyo nnyo nnyo, naye yaŋŋaana. Ali awo bintu byakuwepanka bwepansi oyo. Ate nno essaawa eno akuyise, kirabika akuddiddemu. Ah, oyo Zaituni nze namukoowa, kuba kati nze namukwana nemwagala, nagaana. Kanti kakati obuzibu bwe buli, akaaba ali lubuto, eh? Naye ye gwe gwayagala, gwe yayagalako. Wa muzimu gwange gwamwagala, nze samwagalako, omuzimu gwe gwamwagala, kubanga kati oyo oba omulaba awo, muzimu gwange gugendayo ekifo gwolaba. Kuba nze mba neebase, omuzimu gwange gunvaamu, gwo gwamulemeramu, omuzimu gwamulemeramu. Omuzimu gwange gwalemera ku mukazi oyo, naye nze nga nze omuntu yaŋŋaana nenfaayo, nemba neebase ekiro, ngenda olaba nga ate omuzimu gunvaamu nga gugenda. Naye nga kati ye alaba ggwe. Ye yaŋŋaana, omuzimu ne gumulemerako ne gugenda. Kati simanyi buzibu ki bwali, oba gwe gwamufunyisa olubuto, naye nze yaŋŋaana. Kakati gwe kati tukole ki? Ana kati saawa eno oba mwagala kufuna gwe mukwata, nze nemukwata omuzimu gusibe. Kati kyoyagala okutugamba, bino tobimanyiiko? Nkubuulira mazima, omuzimu gwe gwasigala mu mukazi oyo ng'ogundeka mu muliri ne gugenda ne gulaba Zaituni, gumusinkana ng'ogwo gwennyini. Nagwegayirira ne ngamba, muzimu gwange togenda kulaba Zaituni, yatugaana. Gwo gwasigala ku kintu kimu kyokka, tukakulemerako. Nze gundeka mu tulo gwo ne gugenda. Wagwegayirira nti ki? Togenda kusinkana Zaituni, naye gogundeka mu kiro mba neebase nga guguvaamu nga gugugenda. Kati buzibu ki ntugamba? Eh? Buzibu ki? Obuzibu buli nti omukazi ali lubuto, akaaba, ayagala ggwe. Mugende mukwate omuzimu mugusibe. Ogwo omuzimu gwanze nakugamba nga tegugendayo. Mugende mukwate omusibe, omuzimu gwe bamusiba. Omusajja ali kwala ali oyo. Omusajja oyo ali kwala ali. Naye omuzimu gusobola okutambula. Otegeera ddi nti gukuvuddemu? Ati wuuyo ye asobola okwogera nabo nagamba nti togenda. Kaakati Mukunja, ono omwami yeebuzaabuza bwebuzaabuza. Gwe Mukunja, ddi lwali otegedde nti omuzimu gwo gukuvuddemu? Ah, ffe tumanya. Mutya? Ii. Nti negugenda nekukola ebyambyone? Eh, ndobeso mugiwulidde. Eh, omuzimu gufuuse omuzimu. Ono si muzimu. Naye kiki? Ono omuntu yennyini. Ah, ah. Nze Mama Dizayemaya, naye nze mbadde mmanyi nti omuzimu guva mu muntu afudde, naye ate omuntu omulamu omuzimu gukuva. Ye kati nno sikiraba nga yamala akiraba akisiŋŋaana. Nze ŋŋamba omusajja, omukazi oyo, omusajja alina bye yamulunga. Era nze omukazi oyo muwa amagezi yeetambulireko, kuba oyo omusajja alina bye yamukola. Ssebo, nze Kayita Beroni, paati obulenzi. Webale. Nze Mulugwe Emandi Kijumba ku Kimugombola e Rwanda. Bakwate omuzimu, omusajja oba yamutambulira byebyo byaguddeko. Nze Mulugwe Emma. Nze mugenda muggyemu obuzimu gwe bagambye alina kyeyakola bambi. Naye agasajja ago lumbe lwanyuma. Mwebale kutuweereza. Ono singa nabisa ekikuba nkima bamabudde ekyemado okutumiddeko sweet wange. Kumbe sirumanyi. Maama, bwe lutuuka. Kugamba otya nti omuzimu guvaamu mbu guba gugenda ne guŋŋamba mbu nakugamba mbu togenda? Kiri wano. Simuleka omukazi yatugaana. Olaba omusajja oyo ateeka okuba alina ebintu byeyateeka, amajini ge yateeka mu mwana muwala oyo aleme kulimba. Tosobola kuŋŋamba mbu simanyi mbu guba gugenda nengugamba guteesa buteesa nti kati ntuusizza okugenda. Bo gwogera lulimi ki? Olwo tubakubaganye ebirowoozo nago mbu aa togenda, muleka oli yatugaana obwedda. Tamamika Tuna Nakitende Silivia. Naye bannange abasajja, omuntu wabanga takwagala muveeko. Naye omusajja ali mu kwebuzaabuzabuza mu omuzimu, omuzimu, omuzimu guvaamu batya n'owulira? Naye bannange abasajja, mwetereeze. So omukwano, ngenda kusaba weetambulireko gwe ogusajja gwakolera eddagala, gwegattenga naawe ekiro. Naye abasajja muli babi nnyo. Ono Mami Katuna Nakitende Silivia, ntumiddeko taata Mukibi Fred Kasenge. Naye bannange, mu firimu ya Gentiri comedy wa nooti binnemye okutegeera leero, binsusse okumanya. Naye funa oluwanya ennyingo emu ogyezizikenga, tebijja kudda nomalinda ekawuka. Ku Beat FM, ekintabuli ky'omuziki ekisinga.